Right, oli ku UG Update TV kusinziza obba ng'otuwuliza gwe mukwano gwange ali eyo. Kansubire nti n'olunaku lubagendedde bulungi mwonna mwonna mu ggwanga Uganda ssaako nammwe abali mu diaspora. Eno ewaffe obudde bwa kinnyika ggobe akakubo kakedde tukubamu ka drive. Naye nammwe abali mu Uganda lya weekend kansubire nti libatambulidde bulungi nnyo. Kakati nno leero walabiseewo ekyekango ku mukutu ogwa Twitter. Chief of Defence Force Muhoozi Kainuga mutabani wa Mumia Kaguta Museveni wavuddeyo n'awuniikiriza ensi wakoze statement ku mukutu ogwa social media ezirese eggwanga nga likutte ku ttama nga ligamba bannange kiyinzika kitya era beebuuza nti ddala Muhoozi Kainuga Chief of Defence Force high ranking officer olw'ensonga waki beebuuza ebibuuzo bino ebigambo ebimufulumamu tebabisuubira ate nga ye akageri kyekini nti no yeeyagaliza obukulembeze bw'eggwanga Uganda kati yeebuuza baani abamumentalinga ye obukulembeze bw'ayagala okutwala bw'ati bw'agenda okuba nga abutwaliramu gyegyo emikono gy'agenda okulereramu eggwanga ekyo nno kisobodde bannayuganda era ne bagenda ku mikutu gyabwe gya social media okuteekayo endowooza zaabwe era bwe njogera Muhoozi kandibanga kaweddemu gwe omukwano gwange ali eyampuliriza ku mukutu gwe ogwa Twitter avuddeyo n'agamba nti nno I have another NUP member in my basement. He has so far urinated 5 times. Agamba nti nkyayinayo memba ow'ekibiina kino ekya National Unity Platform nkyamukuumidde mu basement yange era we njogerera kati yakafuka mu mpale emirundi ng'etaano. Tetumanyi kino kyabadde ategeeza naye agenze mu maaso n'okusitaakinga n'okushookinga oludda oluvuganya gavumenti bw'akoze ng'eno statement so nga n'eggwanga limutunuulizza amaaso. Oli ku UG Update TV nyongera okukujukiza kusinziira obba ng'otuwuliriza ku recent post gyapostinze General Muhoozi Kainuga mutabani wa Mwami Kaguta Museveni yashiyalinze ebigambo bino byatadde ku akawuntu ye ng'agenda mu maaso n'okuba ng'anyigiramu oludda olw'opposition eri ab'ekibiina kino ekya National Unity Platform era natwebuuza mu Uganda ekibiina ekivuganya gavumenti kirimu kimu ng'ebibiina by'opposition bingi ndabye ebibiina ebikoleddwa ndabye guno omwaka ebibiina bisoma n'ebibiri bibalonkinze ebiri ku ludda oluvuganya gavumenti tebyogerwako waaki amaaso bagatunuulizza era n'amaanyi bagatadde ku kibiina kino ekya National Unity Platform. Waliyo omu yavaayo n'agamba nti nno kyewuunyisa nti eggwanga liri mu bwavu ekonomi ekkirira amalwaliro temuli ddagala enguudo ziremeddwe okukolebwa ez'omu kibuga Kampala amasomero galemeddwe okuteebwa ku mutindo ne ku standard n'agasinga aga gavumenti tegalina accommodations kakati nga bagamba nti beewuunya amaanyi ne ssente gavumenti zeetadde ku kitebe kya ku kibiina kino ekya National Unity Platform okukirwanyisa obulwanyisa kigambibwa mbu ssente gavumenti zeekozesa okulwanyisa ekibiina kya National Unity Platform zisinga ne ssente eza bajeti y'eggwanga Uganda. Ekyo obadde tokimanyi awo nno we wakulaga amaanyi g'ekibiina kino ekya Unity Platform ekya Robert Kyagulanyi Ssentamu. Muhoozi wavuddeyo ku mukutu ogwa Twitter n'agamba nti nno akyayina ku bawagizi saako ne kuba members oba muwagizi oba memba ow'ekibiina kino ekya National Unity Platform tamwogedde erinnya obaani naye nga tatera kuvaayo n'akola statement nga zwanzwanjwa kitegeeza ali sure ayina gw'ayina eza nga muwagizi oba nga memba w'ekibiina kino ekya National Unity Platform. Agamba muyina gy'ali ali mu basement yange. Jjukira we yali amaze okuwamba Eddie Mutwe yavaayo n'agamba nti nga we yali amuwambye nga mukyamunoonya eyo nga tukyamuwenja buseenene Eddie Mutwe nga amaze okuvula wiiki ng'emu. Gayo ono yavaayo n'agamba Chief of Defence Force nti yali amukuumidde mu basement era nga gy'ali era bamwetaaga gye mujja omusanga era ng'agamba nti yali amunyigiriza Lunyankole n'oluvannyuma twali tubuusabuusa nga tumanyi nti Chief of Defence Force ali mu kusaagamu ku mukutu ogwa Twitter nga bulijjo bw'atera okusaaga naye baabuwe twagenda okulaba ng'ebintu bya ddala eri mutwe ng'ebifaananyi bifuluma ng'embeera gy'alimu asigazzaako kikuba mutwe. So yeyo embeera bannayuganda abali ku ludda oluvuganya gavumenti gye bayitamu. N'oluvannyuma Eddie Mutwe yaterako story ng'agamba mwenyi yennyini kabwejumbira yajja n'amulambula mu kiyumba gye baali bamutadde
kyalinga hardware kiri awo nga bamutaddeeyo nga bamukuumye bali mumucunya bamubonyaabonya ze zimu ku mbeera abasazewo okubanga bakyusa eggwanga oteekawo revolution gye bayisibwamu n'abo abali mu buyinza ababutwalira mu ngalo bo abalowooza nti nno they are above the law amateeka tegabakwatako kati munnayuganda n'osigala nga toyina ayinza kulwanirira okuggyako gweka ayinza okwerwanirira otya si kukwata mundu si kufunya bikonde wabula okuvayo n'osituka n'ogamba nti ekimala kimala enough is enough. Otunulira statement nga zino zikulaga ekifaananyi ekijja mu maaso singa obukulembeze babukyuse nga buweereddwa high ranking office omulala eggwanga kikiyinza okubaamu kubanga saa zino nandigambye omuntu nga yeetaaga obuyinza yandibadde chief of defence force Muhoozi yeewombekera nnyo bannansi nga tasosola nga ye ow'amagye okusinza constitution ezimutwala ne amendment bill ezaakolebwa ezaamendingibwa yandibadde ali newto nga saidi zonna zigabanya kyenkani abo eggwanga lyandimwesigisizza oba abantu bandimwesigisizza n'eggwanga lyabwe nga balaba nti alina obusobozi obukulitwala mu maaso ate engeri gyali nti ali mujaasi n'oddirwanirira naye baabuwe ekyo ekifaananyi tasobodde kisigira bannayuganda era tetumanyi singa ekyamuyamba nti yava dda mu lwokaano naaga atagenda kulabikirako mu ballot paper singa akyali ku ballot paper gulowooza kyandibadde kitya awo wenkubiriza abannabyabufuzi bonna bafokasinge ku bintu ebiyinza otwala eggwanga mu maaso woba olowooza nnimbye osobola okujja mu comment section gwe n'oterawo endowoozayo gwe n'omuwagizi w'ekibiina kino ekya Patriotic League Uganda n'oterawo endowoozayo ku pulezidenti wammwe byagenda mu maaso n'okutwitinga nagamba nti nno bino byagenda mu maaso n'okutwitinga eno bubonero kugamba bwankukunala obulaga obunafu weakness y'eggwanga lyaffe Uganda kubanga eggwanga likolebwa abantu n'abakulembeze kati ono high ranking officer chief of defence force Mulamba mukulembeze eggwanga Uganda kati buli nsobi bunafu bamulabamu bate balaba bunafu bwe bate babuteeka ku Muhoozi Kainerugaba abula obunafu buno baba buteeka ku ggwanga lya Uganda teggwanga lino nga linafu nnyo laba chief of defence force waabwe laba member of parliament waabwe laba prime minister laba speaker of parliament ebyo byonna ebigenda maaso n'okukolebwa ne ba government officers abatwala eggwanga mu maaso eggwanga litwanige nno beyeesigamako okubanga baliteeseza n'oddikubiriza n'odditeekerateekera engeri gye liyinza okubaawo kasita banafuwa mu ndowooza kinafuya ggwanga na level kwe tuli era ojja genolanga amawanga agasinga ganyooma eggwanga lya Uganda lwaki olw'ensonga nti n'abakulembeze baffe abatwala gavumenti eno balemeddwa okulowooza nga abakulembeze abanditutte eggwanga mu maaso so n'amawanga malala ne gabalabirako ne gassa mu ggwanga lyaffe ekitiibwa eyo no weakness y'amaanyi nnyo kakati okuvayo n'agamba nti akyayina omuwagizi omu oba memba w'ekibiina kino ekya National Unity Platform ekiri mu kuvuganya ku ntebe n'ekitaawe Mwami Yoweri Kaguta Museveni nti amukyamuyina amukuumidde mu basement ye era nga yakayuneetinga mu mpale enfunda eziwera 5 ekyo kikulaga ki kikulaga obunafu bw'abakulembeze bwaffe kakati nno kuno okutwitinga kubaddewo mu kaseera mpawe kaagwa era kuliezinze serious questions mu bapolitician engeri bannabyabufuzi abali ku ludda ovuganya gavumenti gye bakangalibwamu gye batiisibwatiisibwa n'engeri gye bayisibwamu naddala abo ba members aba opposition abavuganya ku gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni jukira nti nno zino posts zigetinga viral zitambula worldwide so zekenenyi zoba zirabibwa abantu bangi okwetoolera eggwanga era ne bajajinga eggwanga lyaffe nga Uganda kakati nno n'oluvannyuma lw'ebigambo ebyo kimaze okukakasibwa nti Muhoozi Kainerugaba chief of defence force tatwalibwa nga stranger ku statement nga zino ez'okuvoola n'okusosonkereza statement zino ezisosonkereza nga ziteeka ku mukutu ogwa media zitambule simanyi kikyafunamu oba aba ayagala gettinga viral oba aba anoonya fame ekyo tetukimanyi newankubadde mu message eno gy'ataddeyo ku mulundi guno ezuukusizza bangi
olw'engeri gyetawaanyizaamu n'ekifaananyi kyekubye ne ttooni gyetadde mu bannayuganda mu bannansi. Emmesagi eno esiiza ekifaananyi eri okutya n'okuvvoola ne dynamics ez'obuyinza eziri wakati wa gavumenti ab'obuyinza ssaako n'abo abali ku ludda oluvuganya olw'opposition. Si bammembers ba bibiina bino ebivuganya bokka wabula n'abawagizi. Jjukira nti nno ekibiina kino ekya National Unity Platform kikulemberwamu opposition figure era nga ye Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyikiddwa nga Bobi Wine. Ebbanga eriyiseeko emabega myaka kati nga 5 akyalenjinze nnyo gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni ssaako n'abawagizi be. Bagenze mu maaso nga bafuna harassments, okukwatibwa, okusibibwa, okukubibwa, okuswazibwa, okuvvuulwako eddembe, naye tebapoye, basigadde bayimiridde nga bagenda mu maaso n'okulwanirira eggwanga lyabwe. Reaction ezivuddeyo oluvannyuma lwa Muhoozi Kainerugaba nga amaze okutwitinga oba okupostinga post eno gy'agambye nti nakyayinayo nuupu member oba supporter mu basement ye akyamukuumidde eyo, zitambudde wala nnyo. Reaction ezivuddeyo zibadde z'amaanyi, ssaako n'ebibiina ebya human rights groups eri abo abakulembeze ku ludda oluvuganya gavumenti abali ku opposition, ssaako ne ordinary Ugandans citizen bagenze mu maaso n'okukriticizinga ku message eno nga bagamba message eno ereflectinga obulabe obuli mu political climate mu ggwanga lyaffe Uganda, era nga bamu bagamba statement nga zino zigenda mu maaso n'okuteekawo okutiisatiisa okuba nga kuli nnomo mu ggwanga Uganda, ssaako n'okuteekawo political violence, okutyoboola ebyobufuzi mu ggwanga kibeere nga kintu kiri awo ekiri nnomo. Ssaako tekikoze ekyo kyokka, ssaako n'okuba nga kikulyetingawo okutya mu environment, naddala abo abagenda mu maaso n'okwenyigira mu byobufuzi, ssaako abo ba political observers. Bangi bagenze mu maaso ba observers okwetioning, okwebuuza ebibuuzo, professionalism ssaako ne humanity mu bakulembeze abagenda mu maaso n'okupostinga ebintu bino publicly eri ba opponents baabwe, era basigadde beebuuza nti kino kitegeeza ki? Tulaba nti n'eggwanga liba lyekubidde era eggwanga nga lidda mabega. Kino nno kirabiddwa nga careless remarks ezikoleddwa ku mukutu ogwa Twitter eri ku akawunti ya Muhoozi Kainerugaba, oba kirabiddwa ng'ekintu ekidalibetinga deliberate, engeri y'obuyinza. Deliberate kitegeeza omuntu okweragira mu buyinza, okuvayo n'abweragiramu nti alina obuyinza, temulina kye muyinza mukola, tiwali kiyinza mukolebwa, so waddembe okukola kyayagala, waddembe okwogera kyayagala, waddembe okweyisa nga wayagala, waddembe okuvvoola yenayina gw'asanze, waddembe okukwata buli muntu gw'ayagala omutwala mu basement. Kino kye kitegeeza. Oba okitegeera? Era Twitter yeeno egenze maaso n'okuba nga evvoola demokrasiya era ng'eraga ngeri gy'atyobolamu demokrasiya y'eggwanga Uganda ku ngeri gya treatingamu opposition figures. Bannayuganda bangi kati ssaawa zino beeraliikiridde nnyo, era bagenda mu maaso n'okuba nga bagamba kino bwe kinaagenda mu maaso n'okuba nga kidisplayingibwawo ekiti, kitaddewo embeera era nga bagasinga ebigambo bino binaagenda mu maaso n'okubeera nga bivvoola obuyinza nga babikozesa mu buyinza, byanditeeka eggwanga lyaffe makatyabaga, ssaako ne ba citizen ab'eggwanga okubeera ku high risk okubeera mu ggwanga lino. Ensonga lwaki olaba Bannayuganda bagenda bakendera buli mwaka, abamu beeyine amawanga g'ebweru okugenda okukuba ekyeyo, si lwakuba nti baagala,
naye olw'embeera gye bayisibwamu n'entiisa gye bayisibwamu era abo abakulembeze bamukwata mundu engeri gye bagenda mu maaso n'okutiisibwamu. Kati nno eno incidence esaavinzenga staking reminder okujjukiza eri abo ba high stakeholders ab'eggwanga Uganda n'abo abali mu bitongole oba mu ministries eza human rights violence abalwanira eddembe ly'obuntu baveeyo basituke ku kigenda maaso mu ggwanga ku ebyo ku struggle egenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda ey'okulwanirira obufuzi n'entebe gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Nagambye dde oli ku Yugi Updates TV kosinzidde okuba nga otuwuliriza. Gw'atannatweyungako kubiriza kirya wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko ojja kuba nga osula bulungi nnyo tweyungako. Abali mu diaspora mbatumiddeko nnyo nammwe mwebali kwekuumira ku Yugi Updates TV mukola kyamaanyi nnyo mbaagala nnyo baganda bange. Kakati nga tukyeyongerayo osobola okujja n'osheyaringako likinga commentinga teekawo endowooza yo gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Jjukira nti nno bino byonna newankubadde tubyogedde entabwe si weeva waki abantu kati bafokasinga nnyo ku Twitter ku tweet season Muhoozi Kainerugaba azagenda mu maaso n'okukola olw'ensonga talina kintu kyakola ng'asaaga talina kyayogera nga kyakusaagamu oluusi bimuwabako buwabi n'afundikira nga ababuulidde ebyama. So nammwe mubeere vigilant ekimala buli ndaala in case of an occurrence ekiba kizze. Kakati nno ekyo don't take it for granted kyayogedde nti akyayinayo nupu member owekibiina kino ekya National Unity Platform akyamusibidde mu basement ye era nga yaka-urinatinga mu mpale emirundi egiwerako 5 temukigaya kubanga ne ku Eddie Mutoyo ekyo ekyali yagamba nti Eddie Mutoyo muyina ali mu basement yange ngezaako muyigiriza Runyankole era kyagenda ozuuka oluvannyuma lw'ennaku eziwerako nga kituufu yabadde mu basement ya Muhoozi Kainerugaba nga bagezaako mumucunya bamuyigirize Olunyankole. So never take these things for granted. Mubitwale era mubiconsidering mubisoosowaze mubeere vigilant ekimala naddala mu bino ebiseera nga tusemberedde akalulu ka 2026 kitegeeza ebintu ebigenda kubeera byangu nga emusuubira bigenda byongera kaluba. Owandigambye nti n'omusajja mumufunze yandibadde afukamira n'agamba naye tukoze tutya agenda kwongera bwongezi kintu kiteeka mu maanyi na muliro ebyaliwo biwero ebibaddewo biwero bagenda mu maaso n'okubacunya kuba bakimanyi kati entebe mugyetaaga eggwanga lyammwe mulyetaaga mwagala tola ggwanga lyammwe mu maaso. So okulifiirwa wakiri baleka balyonoonye be bantu be tulina era be tuwangaliramu ekyo saanidde okimanye era njagala okimanyi nti oliwo bwomu bonna munigina gwe Munnayuganda agenda maaso n'okulwanira enkyukakyuka gwe omuwagizi w'ekibiina kya National Unity Platform oliwo bwomu bonna munigina toyimiriddewo ku lwa muntu tiagenda okulwanira aweerwanirira gwe na nsi yo kubanga olina okimanya nti eggwanga lyo mw'obeera mukolera mu buli kimu. Future yeyimiridde ku ggwanga lyo kasalibiramu obutabanguko buli kimu oba okyesonyiwa. Kati nenjagala obbakubiriza mubeere vigilanti ekimala kubanga Muhoozi Kainerugaba si gwe gusoose okuba nga atwitinga wojja weetegereza tweet zino zijja zeegoberera n'oluvannyuma ne biteekebwa mu action. Kati so sijja kugamba nti nno kino kiriwo for granted nti abadde akulietingawo attraction eri bannayuganda oba nti diversion. Si diversion ng'emutera okwogera nti mba mukyakutte ku nsonga eno mpulira nnyo ba bloggers abamu muvaayo ku Facebook mugamba tuba tukyakutte ku nsonga eno bannayuganda ba divertinga. Eno si diversion. Musaanidde okukitwala ng'ekintu ekiri serious kubanga Eddie Mutoyo bukyanga atwalibwa tavangamu mutwala mu ddwaliro ofuna treatment mwekebejja ezitegeerekeka kyekisooka. Ekyokubiri yammibwa bbeiro n'essabaza kati akyammiddwa bbeiro gye buvuddeko aleeteddwa mu kkooti e Masaka n'era omulamuzi aganye obbawa bbeiro kyokka nga n'omukwata gye bamukwatamu emenya mateeka be bandibadde basiba ate be bavunaana be baakwata. Eddie Mutoyo si yandibadde mu kkomera ssaawa zino. Tulinamu ba high ranking officers abandibadde mu kkomera mu biseera bino nga bavunaanyizibwa. So kimanye nti nno oli bw'omu ku namunigina n'ebitongole ebya Uganda Human Rights Commission tebijja kuva kulwanirira. Human rights groups ezijja kulwanirira
zijja kwogerako zoogere naye tewali action nemu gye basobola kuteekinga. Ekyo ky'osaanidde okuba ng'omanya. Obadde muwuliriza mulungi nnyo ng'oli ku Yugi Updates TV. Gwatannatweyungako kkirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko obeere ng'otweyungako. Abali mu diaspora kati Oman, Dubai, Saudi Arabia, mwenna bali mu America, South Africa, Kenya mbatumiddeko nnyo mwebale kwekumira ku Yugi Updates TV. Likinga, sharinga video eno esobole okutambula nawe eddoboozi lyogenda otutuukako lisobole okuba nga liwulirwa. Mbaagala nnyo, mweraba, tujja kuba nga tukomawo.